Sometimes you want to demonstrate that you are firm on your ground. Sometimes you want to respond. How many people are coming around? But it doesn't. Nkakasa nti kye ndabyemu nti abalamuzi at least mbalabye nti bategedde ensonga zaffe kozi ekyo kyesinga okwagala tugezaako nnyo okukolaga bategeere kitukola ki kyakutegeeza ali bulo kibandika ebyo banamanya kibanakolaki naye nga kye ndabye nti baka bategedde ensonga zaffe samu kyono tuzikoze endowooza naddala zendowooza okuweereza ensibu buli kwe kyo njiba wadde buli kwe kyo nakikoze ki baba kusana okubuuza atunojje nti aha gwe okwereza ekyo oyina ngaheno fe ne mujja kolaki nali si olaba akulezizaako kulungi Okay, ne Zimbabwe no genda wa no tuva chipande cha set nyinyi nyo kashwaro bude uchi unji Oba sabuni mangere uba nenso era na yachi manyi kashinga